mwebala okubanga temuva ku program eno mbadde wane bangamba nti ebusubi kyamaganda akabuga bawanise eri ewaffe mu kyalo erwe ngo kiyamanise ngo ba yakulembeddemu awo ne bawanika ekitindabala programu ey'omunaala bawuliriza eggwanga erya Myanmar n'ebyafaayo byalyo kwotekana butya bwe bawambye eggwanga erina obukulembeze okulaba nga kulwaliro amagye gagenda odikulembera okumala omwaka mulamba singa tewabawo kikolebwa naye nga bannaffe tubagamba nti omukolo gufa nteekateeka ate nga kyennaku nteguddibwamu bw'oba ng'olina mbaga kwanjula oba kukyala weekwate bannaffe aba vibes ceremonia events bakuteekerateekera omukolo omulungi ogw'ebyafaayo ogugenda okuba nga gukuweesa ekitiibwa balina tents obutebe balina diko aliko public address system n'aboogezi abalungi vibes ceremonia events bakola kwanjula bakola ku mbaga ate kwoteeka n'okukyala n'emikolo emirala egiri corporate ojja kubasanga ku Hamtowers ku ofiisi yaabwe gagadde wali e Makerere Hamtowers e Makerere opposite Makerere University main gate ojja okuba ng'obasanga ate bakuteekeretekera omukolo guno agaba nti weewaawo essimu yaabwe ya 0753 98 5 6 3 0753 98 5 6 3 beba vibes ceremonia events bogenda ku mukolo bango okuteekateeka bagamenti vibes ceremonia events ate bebe kwate ekintu ekyo njagala okusoko okuzzayo mu ggwanga lya Myanmar we twakomye nga mpulira mu miro gutandiso kala kakati mazo ganywa ngutindize eddakiika nga 2:25 awo twongere okwekenneenya biki ebiri mu ggwanga eryo sumuule ekyombo twolekere embeera gy'olaba eyo n'ebimotoka by'oli mu kulaba muganda wange ekyo ky'ekibuga kya Myanmar ekikulu naepitaawo okuwamba gye kwatandikidde ddala n'okwekalakasa gye kwatandikidde ne kubuna ebibuga ebirala eby'eggwanga eryo naye ku lwaleero okumanya nti ebintu bino mu ggwanga erya Uganda bwe twali tugenda mu kulonda abasajja bajjako VPN bajjako social media platforms nga tukyasobola kugenda ku Facebook tukyasobola kugenda ku Twitter n'emikutu emirala gye twali tuwuliziganyizaako bwe bagijjako abagezi wano ne bayingira VPN abasajja kye baakola ne balagira emikutu gy'ebyempuliziganya egy'amasimu bakutuleko intaneti yonna era mu ggwanga erya Uganda intaneti yagibwako embeera yabadde yemu mu ggwanga erya Myanmar jeno n'abantu bwe bamala okuwamba obuyinza ne bamanya nti wagenda kubeerawo endooliito n'ebigambo ebingi ku mikutu gimugattabantu kye baakoze kwe kusooka ne basalako platforms ez'enjawulo social media platforms bwe basalako social media platforms abantu ne baddukira ku VPN bagenda okulaba nga abantu bayingidde VPN kye baakoze ne balagira emikutu gy'amasimu wano nga b'olaba gye tulina ne babagamba kutuleka abasajja wano mu Uganda kyakola era intaneti yagibwako okwetuula Uganda yonna naye mu ggwanga erya Myanmar abasajja baagaanye era ku lwaleero empuliziganya eriyo wadde ng'ebitundu ebimu amasimu gajjiddwako okuba obukubi tukyasobola kuba intaneti yasaliddwako ewamu naye abagezigezi bali ku VPN bawuliziganya era waliwo yabadde atunuulira embeera eno ng'agamba nti mu kwekalakasa okwaliwo mu mwaka ogwa 2007 amagye gamalegeza obuyinza oyinza okugeraageranya ku kuno wabula kuno okwekalakasa kugenda kweyongera nga lwaki okwekalakasa kweyongera kubanga kati waliwo aseesa omuli emikutu nga Facebook omuntu akola kyakoze n'akisa ku mikutu gyemugatta abantu abasajja batudde ku lunaku olwokusatu nga beebuza ntitugenda kukolera ki amakampuni gano ag'amasimu ag'ebyempuliziganya agaganya okugyako abantu wabula baabagambye kimu tugenda kufiirwa ekirala kye baabagambye amateeka tegatukkiriza ge twasayininga n'ebitongole eby'ensi yonna wadde nga mu ggwanga erya Uganda intaneti yakutulwa naye mu ggwanga erya Myanmar okwekalakasa gye kuli intaneti egaanye okubanga okutulwa eggwanga lye tukwogerako ggwanga to bwe tutwala mu obwetwaze lyali mu mikono egy'abangereza okutuuka omwaka gwa 1948 jjukira nti eggwanga lino lyali mu mikono gy'amagye okuva mu 1962 okutuusa omwaka 2011 ng'amagye ge gasalawo ku lwaleero emyaka 49 nga bavudde mu bukulembeze obw'amagye oyinza okugamba nti balinga ate ababuzeemu obuto kubanga amagye gazze gawamba bwegeza bwe bagajjako bwe gadda okutuuka mu 2011 kati bali tumaze emyaka 10 nga tuli mu bukulembeze obaoliawo obutali bw'amagye ate abasajja bakulaga bazizzaayo ekintu bazzeemu okuwamba ojja kyebuuza waliwo yabadambuuza nti kiki ekyatuusizza amagye okubanga agezza obuyinza mu ggwanga erya Myanmar bagamba
ebisere ebisinga nebola bomuntu nga akuvuma tolowooza nti oba omunyiziza ku olwo aba yajja akwesonsa mpola eyebeera nga manduso noga nti omuntu mukoze ki naye nga kyakuvumira oba kyakuwolanira wakimukola emyaka ng'ebiri emabega kaakati mu ggwanga lino erya Myanmar balina obuntu bwe beekwasa bagamba nti omukyala Shuki yamenya amateeka agalungamya oba agatambulizibwako ebyensobolagana mu ggwanga eryo omuli okuyingiza n'okufulumya ebyamaguzi bagamba nti baamusanga n'obuuma obutakkirizibwa kubanga ayingiza mu ggwanga kyokka bino byonna nagambye mu ntandikwa nti omusajja ono awamba Genomini Anguiang alina enteekateeka ezifuuka pulezidenti kaakati kye yasoose okukola ng'amaze okuwamba wadde ng'afunye bwe yeekwasa buli kwe kwabadde okukyusa baministers ab'enjawulo ne badepute baabwe oba bamyuka baabwe yakyusiza minisita w'ebyensimbi ku orders ze n'akyusa minisita w'ebyobulamu ku orders ze n'akyusa minisita w'ensonga ez'amawanga amalala ku orders ze n'akyusa minisita w'ensonga ez'omunda mu ggwanga ku orders ze kaakati ki ekiddako ojja kumbuuza nti omukyala Aung San Suu Kyi yaani okuva myaka egya 1999 abadde w'amaanyi mu ggwanga eryo era akulaga nti ekintu eky'okumusibira mu nnyumba kiwandiise house arrest si kipya azze asibirwa mu nnyumba wakati wa 1989 paka 2010 azze ateekebwako embeera ez'enjawulo kubanga ajjukira nti bagenda n'okumuwa omudaali ogumusimula okutakubanira eddembe ogwa Nobel Peace Prize mu 1991 baagumuwa ali mu nnyumba omukyala ono baagumuwa ali mu nnyumba naye ku lwaleero bagamba nti ke kaseera tulabe ku bukulembeze obulala nga sinnakutwala wala nnyo sooka otunulira amawanga ag'enjawulo agavuddeyo ensonga ya Myanmar etemyemu amawanga ag'ensi yonna eggwanga erya Bungereza eggwanga erya Amerika omuka gw'amawanga aga Bulaaya kw'oteeka ne Australia nga yo be basoose okuba nga bafumirira ekikolo ekikoleddwa ekibiina ky'amawanga amagatte ssaabawandiisi wakyo Antonio Guterres yavuddeyo dda n'agamba nti kye mukoze muleese akabaate mu nsi eno wadde nga mukitunulira ng'ekyeggwanga erya Myanmar naye kya nsi yonna. There can be no excuse for delaying the search for dignified solutions that will allow people to return to their areas of origin in safety and dignity, in line with international standards and human rights. It is clear that conditions are not yet met for the safe, voluntary, dignified, and sustainable return of Rohingya refugees to their places of origin or choice. And I ask members of the Security Council to join me in urging the Myanmar authorities to cooperate with the United Nations and to ensure immediate, unimpeded and effective access for its agencies and partners. And we must also continue to press for the release of journalists who have been arrested for reporting on this human tragedy. Teyakomye okwekyo nga yakamala okwogera ebigambo ebyo. Joe Biden, omukulembeze w'eggwanga erya America, n'agamba nti kye tugenda okukola kwe kusooka okussa envumbo ku ggwanga erya Myanmar. Tulabe butya bulisobola okutebenkeza eggwanga eryo kubanga ekikosa Myanmar kikosa nsi yonna ng'otandikira ku muliraano. Today, I again call on the Burmese military to immediately release the democratic political leaders and activists and that they're now detained, including Aung San Suu Kyi, and she is and also Win Myint, the president. The military must relinquish power it seized and demonstrate respect for the will of the people of Burma, as expressed in their November 8th election. So today, I'm announcing a series of actions that we're taking to begin imposing consequences on the leaders of the coup. The U.S. government is taking steps to prevent the generals from improperly having access to the $1 billion in Burmese government funds held in the United States. And today, I've approved a new executive order enabling us to immediately sanction the military leaders who directed the coup, their business interests, as well as close family members. We will identify at first round of targets this week, and we're also going to impose strong export controls. We're freezing U.S. assets that benefit the Burmese government while maintaining our support for healthcare, civil society groups, and other areas that benefit the people of Burma directly. And finally, as protests grow, violence against those asserting their democratic rights is unacceptable, and we're going to keep calling it out. The people of Burma are making their voices heard, and the world is watching. We'll be ready to impose additional measures, and we'll continue to work with our international partners to urge other nations to join us in these efforts.
baba bakogera kino eggwanga erya China neriyisa wodi emikutu gyonna tewali mukutu gw'amawulire gwina kufulumya obubaka obwa ssaabawandiisi w'ekibiina ekyamawanga amagatte basensalinze press ky'oyogera gavumenti yegenda okusalawo ky'ofulumya mu bantu gavumenti yegenda okusalawo oba bakubi babasse tewali ayina kwogera tuli mu ggwanga lya Myanmar n'amawanga amalala babadde baakamala okwogera ekyo ne bagamba nti kyetwetaaga kwe kulaba ng'abantu bano oboolyawo beetereza wadde ng'abantu bali mu mbeera yaabwe nkenga mu ggwanga lya Myanmar wabula mu ggwanga erya China abasajja bagamba yabadde cabinet reshuffle just cabinet reshuffle amawanga amalala okuli Cambodia eggwanga erya Thailand n'eggwanga erya Philippines gwandisubidde okuvayo kubanga galwana okulaba ng'abantu b'eggwanga erya Myanmar baddamu okubanga beeyagalira mu bukulembeze bwabwe bagambye ekigambo kimu internal matters tebitukwatako nsonga zaabwe kye bagamba ojja kumbuuza nti eggwanga erya Myanmar ng'ovudde ku ebyo byonna biki ebyenkizo ebirikwatako wadde ng'omukyalo ono azze atambulira mawulire ga Myanmar kubanga kitaawe yali wankizo nnyo okulaba ng'eggwanga erya Myanmar lifuna obwetwaze kyokka agenda okufa ng'ebula emyaka gyali ebiri eggwanga erya Myanmar okufuna obwetwaze okuva mu mikono egy'Abangereza kaakati njagala kulaga kye bayita eggwanga erya Myanmar limu ku mawanga mu nsi yonna agasinga okulira ku misinde emiyitirivu ku lwaleero eggwanga lino lyayitibwanga Burma naye nga mu butuufu bwalyo baliyita Republic of the Union of Myanmar liri mu South Eastern Asia lisalagana n'amawanga okuli Bangladesh eggwanga erya Buyindi eggwanga erya China Laos Thailand kwote kasimanja owa Andaman Sea ne Bay of Bengal bwe basalagana balitwala ng'eggwanga erisinga obunene mu mainland South Eastern Asia kyokka nga okusamazinga owa Asia yenna likwata kya kumi mu mawanga amanene oba obunene ekibuga kyabwe ekikulu nakigambide bakiyita Naypyidaw naye ng'ekibuga ekisinga obunene bakiyita Yangon abamu bakiyita Ragon eggwanga lirimu abantu obukadde 5 mu 4 mu ggwanga lino amagye geefunza singa otunulira paalamenti ebbiri ze balina balina gye bayita Upper House of Nationalities eno etulamu ababaka 224 wabula ababaka 168 be balondebwa ababaka 5-6 bamagye kw'oteeka paalamenti ey'owansi etulamu ababaka 44 ababaka 33 be balondebwa abantu ba bulijjo ababaka 10 bajasi abamagye kino kikulaga nti amagye mu ggwanga eryo galina influence nnene mu bukulembeze nagambye nti wano mu ggwanga erya Uganda Idi Amin Dada agenda okuwamba mu January 1 yalina abajasi 15-5 abajasi 15-7 n'abasirikale 15-5 omusajja yagenze okuwamba ng'alina abajasi 48-8 era eggwanga lino erya Myanmar mu nsi yonna likwata kifo kya 12 mawanga agasinga okubanga genywezezza mu bajasi abali active va ku bano bagamba nti bali kuwulinza oba ebyokulwanyisa byabwe ebisinga babijja mawanga okuli Russia babijja mu ggwanga erya China babijja mu Ukraine n'eggwanga erya Buyindi kaakati wano wojja okwebuuliza nti omukyala avaako kalonsambulira n'afuusa ensonga semasonga mu nsonga ez'eggwanga erya Myanmar Aung San Suu Kyi yaani nagambye nti omukyala ono si pulezidenti wabula ye state councilor mu ggwanga erya Myanmar atwalibwa nga prime minister era ekifo kyalimu amaanyi gaakyo genkanankana na gasaba minisita yensonga lwaki nti wadde ng'obaolyawo pulezidenti wali mu ggwanga eryo naye omukyala ono abadde asalawo kinene pulezidenti abadde nga wa kifaananyi kati omukyala ono amaanyi galina nga state councilor of Myanmar yali nga prime minister mu kaseera ke kamu abadde minisita ow'ensonga ez'amawanga amalala okuva mwaka 2016 okutuuka omwaka 2021 mu kaseera ke kamu singa ojjukira okuva mwaka 2011 ng'eggwanga eriva mu bukulembeze obw'amagye okudda mu bukulembeze obw'abantu ba bulijjo ye pulezidenti owa National League for Democracy ekibiina ky'ebyobufuzi ekiri mu buyinza mu kaseera ke kamu nga tannafuuka pulezidenti waakyo paka ku lwaleero yali ssaabawandiisi waakyo okuva mu 1988 okutuuka omwaka ogwa 2011 era ye muwala asembayo obuto owa taata w'eggwanga erya Myanmar amanyiddwa nga Kin Ki lwaki atwalibwa nga taata w'eggwanga erya Myanmar kubanga ye yemu ku basajja abaakola obutawera in fact ye musajja yakola obutawera okulaba ng'eggwanga eryo lifuna obwetwaze nga bwe nzize nkutegeeza
Wadenge gwange lya Myanmar lize litanga okusomozebwa okw'enjawulo mu ntalo okulwangana ebiringa ebyo. Wabula mukyala muyivu yasooka n'asomera ku University of Delhi era yatikirwa mwaka wa 1964 n'agenda ku University of Oxford n'atikirwa mu 1968 yakolako mu kibiina ekyamuwanga amagatte okumala emyaka esatu. Ono omukyala gw'olaba kati kulwalira embeera gy'ayitamu si mpya. Nagambye nti asibiddwa mu house arrest okumala emyaka egiri mu 15 ng'ali mu house arrest obulamu bwe. Yasimatukako okuttibwa era waliwo omupango ogwali gukoleddwa mwaka gwa 2003 okutta abantu b'ekibiina ekya NLD y'omu ku abo abaali batunuuliddwa kubanga battibwa. Abantu abali mu 7 be baatemulwa n'asimatuka. Bw'ogenda mu ggwanga lya Myanmar oba liyite Burma atwalibwa nga Dow Aung San Suu Kyi. Ekigambo Dow DAW mu ggwanga ekitwalibwa nga anti oba senga, abalala bamuyita Amei oba maama. Era bw'ogendanga mu ggwanga eryo ng'osa oyagala kuyita kigambo maama ogambanga nti Amei, bw'oba oyagala kuyita senga ogamba nti Dow. Bw'otunuulira ebbanga lyamaze oba liyamala ng'ali mu house arrest, ennaku z'omwezi zaali nga 20 omwezi ogwa January omwaka 1989 nasiba mu house arrest mu kino kimanyiddwa nga Ragoon, ekibuga ekisinga obunene mu ggwanga eryo. Era agenda okusibwayo amagye ge gamuyinako obuyinza. Ennaku z'omwezi zaali nga 10 omwezi gwali gwa 7 omwaka 1995 n'alyoka ayimbulwa. Addamu okusibwa mu house arrest ennaku z'omwezi zaali nga 23 omwezi ogw'omwenda omwaka 2000 nasiba mu house arrest. Eno yamalayo emyezi 19 n'addamu okuyimbulwa ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi gwali gwa 5 omwaka 2002. Mu bukulembeze n'amawanga ag'enjawulo agalimu ebikolwa eby'obwannakyemalira, ekimu ku bintu ebikozesebwa singa bazuula nga tolina musango gw'okusibya ebeera house arrest. Omukyala ono kye bazze bamukola ennaku z'omwezi zaali nga 30 omwezi gwali gwa 5 omwaka 2003 n'addamu okkwatibwa. Eno okkwatibwa kyaddirira ettemu eryaliwo mu kino kimanyiddwa nga The Pine. Era eno yakwatibwa n'abalala abawerako n'asibwa okumala emyezi gyali 3 bw'asibwa n'ayimbulwa. Kyokka olwali okuyimbulwa nga obonaga nti afune eddembe lye bamuzza mu house arrest. Addamu okkwatibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okutaano omwaka 2007 n'asiba mu house arrest ne bamwongerayo okumala ebbanga okutuusa lwe bamuyimbula mu mwezi ogw'11 ennaku z'omwezi zaali nga 13. Y'omu ku bantu abaatandikirwako gamba nti eggwanga lya Myanmar ke kaseera okuva mu bukulembeze obw'amagye lidde mu bukulembeze obw'abantu ba bulijjo. Mu kaseera kano mukyala wa myaka 75 yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali nga 19 omwezi gwali gwa 6 omwaka 1945 ye mukulembeze w'ekibiina ekya National League for Democracy. Bambi mukyala si mufumbo, mwami we yafa 1994 bamuyitanga Michael Arezzi. Era ono yafa kirwadde kya kkookolo. Singa ozze ogoberera ebyafaayo by'eggwanga erya Myanmar, omwami we bwe yali ng'agenda okufa mu kibuga London eky'eggwanga erya Bungereza, abantu bangi baasaba nga bagamba nti bamukkiriza agende alabe ku bbaawe. Amagye ne gasooka gagaana, wabula nga bamaze okulangirira nti okumusanga n'obutamusanga, amagye gamugamba genda olabe bbaawe onaakomawo. Naye yafuna olukwe era kigambibwa nti bbaawe yamukubira essimu n'amugamba nti shu totawaana kujja. Okujja kuno obutajja tekigenda kutaasa bulamu bwange kubanga nze ngenda kufa. Omaze ebbanga lyonna tetufunye mukwano, tetufunye ssanyu lya bufumbo ng'otakabanira bantu bo. Ke kaseera osigale mu ggwanga lyo olwanirira abantu bo, kubanga bw'ojja mu ggwanga erya Bungereza tebagenda kuddamu kukkiriza kuyingira. Era teyagenda kulaba bbaawe ng'afa. Ekyamuganda okugenda okulaba bbaawe ng'afa yali agudde mu lukwe nti singa afuluma tebagenda mukkiriza kuyingira. Bw'amala okulondebwa, abantu kye baakola baagamba nti bafunye omukulembeze omugye. Wabula amagye gaagaana okumukwasa obuyinza, mujja kumbuuza nti lwaki gaagaana okumukwasa obuyinza? Baanokolayo akamu ku buwayiro mu ssemateeka nga bagamba nti omukyala ono wadde nga munansi w'eggwanga erya Myanmar naye alina interests ez'amawanga amalala, kubanga abaana be ababiri baalina si nzaalwa ye Myanmar, nzaalwa ye Bungereza. Era n'okutondawo ekifo ekyo eky'okubeera kansala oba kansala w'eggwanga erya Myanmar ekyenkanankana n'ekyokubeera saabaminisita w'eggwanga eryo nga kyenkanankana n'ekyokubeera minisita w'ensonga ez'amawanga amalala, baakikola okukkakkanya emitima gy'abantu ne bagamba nti bwe kiba nga si kyekyo tutondewo omukulembeze omulala era nga naye ava mu lunyiriri olw'ekibiina ekibeera kiwangudde. Kasita bakkiriza ekyo kwe kussaawo obukulembeze obulala obwa pulezidenti. Naye nga mu kaseera kano akyali mu house arrest,
nga neggwanga lyennyini erya Myanmar liri mu buwambe. Abasajja abalangiridde state of emergency, eggwanga ligenda kubeera mu mbeera ey'akatuubagiro ey'obusambattuko ey'akatyabaga okumala ebbanga lya myezi 12. Abasajja bagambye nti bwe ginaggwako 12, tujja kulowooza ku nteekateeka ey'okulonda obukulembeze obujja. Wabula mu kaseera kano twagala okusooka otebenkeza eggwanga eryaffe. Omusajja n'akirangirira ati mwandikoze byonna naye temugezaako okutukyokooza. Tetwagala kutta muntu yenna, tetwagala kuba muntu yenna ku nnyama, naye amasasi tugalina ne tanka zijjudde abajasi. Mu barracks wajjudde abajasi. Jukira nti Myanmar eyina abajasi abakunukkiriza 5,000 abali yaokuwuliza nga bo balinze bulinzi general kubagamba nti kaakati mutandika okutirimbula batirimbule. Buli omu abuuza ekibuuzo kimu, wiiki gye tutandika kyekigenda okubanga kiddako. Nze naawe. Ala, ojisanga ku BBS Telefaina kwoka ey'Obwakabaka ate Telefaina eyaffe. Tusinzira mu kibuga kya Buganda ekikulu Mengo. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu lwaki temunzikiriza mbasibulire wano. Ate tujja kuddingana olundi. Musigale bulungi. Mweraba.